Aba following Sarah, mwebale nnyo ku subscribing. I really appreciate you. Era na buli omu atwala information yange gye nkuwa. Mukwano leo tugenda kwogera ku ssente n'omukwano. Money and love. We can agree to disagree. Muzungu bw'ati bw'agamba tuyinza obutakkiriziganya oba obutabeera ku peegi y'emu. Money is not everything. That is my quote. It's not everything, but the only thing. Lwaki nina ensonga zange lwaki oli ayinza okugamba omukwano bannayiguluma. Omukwano guluma ne bwe gukuluma ng'oli mwavu oyinza n'okwetta. Obwavu buluma era bwe bukuluma oyinza n'obutadda engolo naye ate omukwano osobola okudda engolo kubanga omukwano bwe gukuluma ng'olina ssente osobola okuhayalinga kansala n'ogendako mu zi rehab byonna oba okozesa ssente naye ate obwavu bwe bukuluma n'enjala esobola okukusaanyaawo. Njagala muwuliriza bulungi nnyo ebigambo byange bino. Gwe mukazi munnanga ndaba oba omwami bw'ofuna ssente almost ngenda kuteeka ebintu bino eno ku percentage nti bw'oba oyina ssente oyina life 92 obulamu obulungi. Neti bw'oba oyina omukwano nga toyina ssente oba oyina 10 ku 10 ne 10 nkuwadde bingi. Lwaki? Nti money gives you option. Omuntu kiyinza okumubeerera ekizibu okulekawo ng'olina ssente naye ate omuntu kimwanguyira nnyo okudduka n'agenda eri ssente n'alekawo omukwano kubanga obulamu bw'ensi eno butambulira ku ssente. Ne bw'olwala otwala ssente mu ddwaliro. Tosobola kwagala baana bo nga toyina ssente. Tebasobola kwagala nga tewali ssente kubanga kye baagala toys, baagala batwala mu masomero amalungi, baagala okumaintaininga future yaabwe. Tosobola kikola nga toyina ssente era tosobola balaga mukwano nga toyina ssente. Ekitegeeza nti money yeesooka, ssente ze zisooka mu maaso ebirala ne bijja. Mu bulamu bw'ensi love ebanga sex mu relationship. Nti sex si ye relationship. Relationship eyina ebirungo bingi ebyo nja byogerako. Naye kati nti obulamu bw'ensi buyina ebirungo bingi naye ekisookerwako ze ssente. Si mukwano tebakulimba era teweerimba. Osobola okukkiriziganya nange oba okugaana but it's the reality. Bangi nnyo mulekawo abaagalwa bammwe ne mugenda ku byeyo. Ne bw'ataba mwagalwawo wa bano ba relationship ba partners ne n'olekawo n'abaana bo ne famire zo z'okuze nazo. N'olekawo maama wo, n'olekawo taata wo, n'olekawo abaana bo, n'olekawo omwagalwawo n'ogamba ngenze kunoonya kye bayita ssente. Kyova olaba nti n'omugagga akyazinoonya naye oli bw'afuna love ayinza okulirakisinga. Teriyo omugagga alirakisinga ku ssente, which means ziri powerful mu bulamu bwaffe. Tosobola zigeraageranya ku kintu kirala kyonna kubanga zikuwa option, zikuwa obulamu obulungi, zikuwa future ennungi, obeera comfortable mu bulamu obwo. Ogamba nti no okay nina akaunti yange nsanyufu tekuli kamanja kati kangende kalangala nsanyuke.
bwe bulamu bw'ensi bwe twetaaga. Akaunti yange ensanyufu kangende mu McDonald's ndye baga. Akaunti yange ensanyufu kantwala omwana wange e Buddo. Nitusobola kugamba nti I had good sex. Ndi okay. Sigenda kulya leero. Teacher, I want to tell you something. Bw'oba oyina sex. How much classes Tosobola kusigala mu buliri lunaku lwonna. 3? Nga tolidde. Which means nti weerekereza sex osobola okugenda okunoonya ki? Ekyokulya. Ate ekyokulya ekigendo kikuwa. That is money. Mulekerawo okwekubya emizimu mbwera musimanyi sex simanyi love tugigeraageranya ku kintu kirala ne bwe mubeera mu bulumi ne bwe kubeera kusanyuka tosobola kusanyuka mu mukwano nga toyina ssente. Ekisanyusa omuntu mu mukwano ssente. Ekisanyusa omuntu mu mukwano ssente. So si love. Tosobola sanyuka na love nga toyina ssente. Era tosobola kubeera kati nga ffe abakazi tunoonya security mu basajja. Oyo tasobola kuwa security nga talina ssente. Kitegeera? We can agree to disagree, remember. Naye nga kino kyenkugamba ge mazima. Lekera okuteeka minzaani ssente tebagigeraageranya ku kintu kirala. Ojja kunga Bill Gates singa Miranda yamuleseewo agenda mu divorcinga Kim Kardashian agenda ku divorcinga Kanye West. Abo omanye nti singa baali baavu tebandisobodde wadde okutambuza adde omwaka. Ate era nti n'oku divorce abala ssente tabala mukwano. Never. Tabala mukwano abala ssente nti bwe divorcinga Bill Gates ku by'obugagga bye nnyinza otwalako 30%. Yeah. Ate ssente tekkutika neeta omukwano osobola okukkuta. Lwaki? Nti osobola okubeerawo emyaka 5 nga toyina mukwano. Naye tetosobola kubeerawo wiiki n'emu bweti nga toyina ssente. Ssente bazibba. Ssente zituusa omuntu ne zimuweebula ne zikuttisa. Ojja kunga n'omukwano guttisa. Era oli akwata ssente n'ahayalinga omutemu naga abadde neetaaga ssente kansaanyeewo omuntu ono. Neetagamba nti neetaaga laavu kansaanyeewo omuntu ono. Never. So toteeka kigambo laavu ku ssente. Ssente tebagigeraageranya ku kintu kirala. Bangi nnyo bakadama mutambula ne muva ewammwe ne mugenda Saudi ne mugenda London ne mugenda wa UK munoonya ssente munoonya bulamu bulungi bulamu obulungi bwe buluwa. That is money. Teri yanoonya mukwano Bulaaya. Era bw'amala ozifuna ng'agamba kanzireyo nze musama kanjooge. Kankomewo ewaka kanzireyo ewaka njoge nze musama n'abanjagala bajja kujja balokola ki kubanga ayina ssente. Naye ddayo ewaka nga toyina wadde 10. Komawo ewaka nga toyina wadde 10. Teri yagenda kufaako. Bagenda kwogera kolifeeriya. Tuweerera abaana oba abantu basoma mu classes basobole okufuna emirimu. Teri yayagala kukolera bwereere tebabalimba musimanyi bano ba volunteer. Ebyo bibeera eri mu bazungu olw'okuba babeera baakola dda. Teriyo mu Uganda muntu ayinza kukolera bwereere kubanga talina ssente oba nga talina kyabala. Ezo zi companies ezo simanyi za foundation aba abala ssente za muzungu. Ssente si ye buli kimu wabula kye kyokka. Money is not everything but the only thing. Toddamu kugeraageranya ssente ku kintu kirala kyonna. Ogenda n'osuula 50,000 oyinza ozinoonya n'otankuula ennyumba yonna ng'onoonya 50,000 eze Uganda ezitagula na lanchi.
nyo omuntu omukubira essimu n'agijja kunoga anankubira ng'ayagadde n'okyesonyiwa ekasi byaliko ate naddala nga talina ssente omwesonyiwa. So kyekyo mikwano, next video egenda kubeera ku values ne interests mu mukwano. Tugenda kusobola tutya okumaintaininga relationships zaffe, how to set our values and interests. Nsiima nnyo mwenna abangoberera, ababeera mu comments, abayingira mu boxi zange, abalina kye bafuna mu kintu kino. Nze omanyi njogera mazima, tosobola kuŋŋamba mbu nina laavu yo nga toyina ssente, kuba laavu teteeka mmere ku mmeeza, laavu tetwala baana wange ku ssomero, laavu egenda kutuuka nga tokyasobola ku having a sex naye nga te ng'olina okulya. So that's it. Beera bulungi.